Kamafe yeebazibwe mikwano mbalamusizzaako mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu Yesu. Njagala okubeebaza emirimu mwenna buli omu kitiibwa kye n'ekiti kye. Obba ku Isaaya bakomyewo n'okusabira abatannaba kudda Mukama bakuume era bakomyewo mirembe. Tukyali mu kuweereza kwaffe mulembe ogusembayo n'okumanya enteekateeka za Katonda ze twetaaza naddala bannayuganda, so nga tulina omulimu omunene ogw'okutwala mu nsi yonna. Nakyagenda mu maaso n'okwogera ku nteekateeka n'okubayigiriza enteekateeka y'okuggyawo obusibe obw'ekikolimo ky'effugabbi. Naye ate olwaleero njagala kusooka kufunayo essaala ng'ekwata ku nsonga eno. Tugenda kusooka kusabira abaana n'abantu mwenna abagenda mu maaso n'okugemebwa yellow fever. Lwaki nsabira ensonga eno? Abazungu bwe mulaba tebatukolera ddagala ddungi kuba tebatwagala. Ate era nga naffe abaddugavu tuteeyagaliza n'effugabbi n'ekikolimo ekituliko, kubanga Uganda teyinza kuwa tegaba kintu kya bwereere kyefunamu ssente. Ku kintu ekikole bamanya waliwo ekigendererwa emabega. Oluusi eddagala nga lya butwa, naye ate tulina amaanyi agafulula obutwa. Ni mu Yokaana 10:10 egamba bw'eti nti omubbi tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza, naye najja zibe n'obulamu zibe nabwo mu bungi ddala. Bayibuli eyigiriza nti omubbi ye Setaani bw'aba azze ye omulimu gwe gwa kubba, gwa kutta na kuzikiriza. Setaani ekigendererwa kye, kubanga Setaani akolera mu ffe bantu olw'obutamanya oluusi n'okubayaana kw'ensi n'ebintu by'ensi eno n'effutwa ebyo byonna byonna. Setaani akozesa abantu era nga Katonda bw'akozesa abantu. Naye ng'omulimu gwe agenderera kulimba, kubba n'okutta n'okuzikiriza. Akola ebintu ng'alimbalimba abantu ng'abayamba oluusi, naye ng'ekigendererwa kya kutta na kuzikiriza oluusi n'okubba. Kubanga ensi eno ejjudde obubbi n'ebigendererwa by'obubbi mu mawanga ag'Abazungu naffe ffennyini. Katwagala nnyo abantu baffe bakendeere, tulabe nga abantu baagala nnyo soze siriiko. Abantu baffe bakendeere bo batuukirize ebigendererwa byabwe, bamanya nti emyaka bwe giti abo bajja kuba bafudde, naddala abaana abato. Naye tekijja kusoboka. Ngezeko ne mu Yokaana ebbaluwa esooka ssula ya 3:8. Akola ekibi ewa Setaani kubanga okuva ku lubereberye Setaani akola bibi. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya Setaani. Mukama waffe Yesu yalabisibwa n'omusaayi gwe gw'eggologoosa ogw'endagaano kumalawo bikolwa bya Setaani n'emirimu gye. Kati ngenda kusabira abaana bonna omwaka guno gwonna, buli muntu anaagemwa yellow fever oba n'ebirala, n'abaana bonna ngenda kusabira buli kintu kye munaalyako kye munaanywako kigenda kufuuka eddagala n'essaala ya leero okubanga kifulula amaanyi gonna ag'obulabe. Nga bwe twasabira COVID abantu era ne bawona nga bamaze kubaka natugana sooke tumuleke. Naye ate bwe baagemera eddagala twalisabira, ate era ne COVID yali ajja twamusabira ne bannannyini tebamulabako. Kati ngenda kufulula obutwa obwo n'amaanyi ago amabi mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kuba obuyinza mbulina mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katusabe. Katonda w'eggulu n'ensi, nkwebaza era nkugulumiza kubanga bwe nkusaba ompulira. Weebale mukwano gwange kubanga ofaayo kuba Bannayuganda bonna n'abaana bonna n'abantu bonna. Buli muntu yenna agemeddwa n'agenda okugemebwa olw'ebigendererwa bya Setaani. Amaanyi ga Katonda, ntuma ekigambo kya Katonda mu bulamu bwe, mu musaayi gwe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mazzi agali mu bulamu bwe, mubiri gwe gwonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amagumba gonna nga tumamu ekigambo kya Katonda kibeere nga kisaanuusa nga kifulula okumalamu amaanyi gonna ag'ekizikiza, okumalamu amaanyi gonna ag'obutwa. Bonna mbalangirirako okuba abalamu n'okuwangaala n'okuswaza Setaani. Mpemuukiriza Setaani n'emirimu gye nga ngimalirawo ddala nga ngisasaanya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Pamba emyoyo gyonna egyo nga ngisiba nga ngikasuka mu nnyo obutakoma, na buli mmaanya mbe ngazikiriza nga nsumula okuwonyezebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ndi Katonda, ntonda obulamu. Leka Mukama nga omusaayi gwo gulongoose emisuwa, gulongoose ebinywa, gulongoose ennyama, gulongoose ebyenda, gulongoose obwongo, gulongoose amagumba, gulongoose olususu, gulongoose buli nsonga yonna mu baana abagemebwa. Omwaka guno gwonna nangiridde buli ddagala linaakolebwa ndifulula, n'egye liri lyonna nyingizaamu omusaayi gwa Mukama waffe Yesu okulifulula n'okulimalamu amaanyi n'okuzikiza obwakabaka bw'omubi. Mukama nangiridde obulamu, nangiridde emirembe. Mukama Uganda nga bweyagala ogikozesa, swaza buli muntu yenna ali emabega w'ebigendererwa ebikyamu. Mukama abaswazi b'abaana bajja kuwangaala, n'abantu bajja kuwangaala, bakole emirimu gyabwe wateekerateekera okukola, era tebajja kufa kuba Katonda toli wa Katonda w'abafu, naye oli Katonda w'abalamu. Nsabe nga nkwebaza ate nga nkugulumiza kubanga omaze okumpulira, omaze okukikola. Ekitiibwa kibeere kya Mukama
ebintu bino mmwe abamusinga temubimanyi biba bigenda mu maaso naye Katonda aba abibikula. Mmwe nti abazungu tebatwagala ne bannayuganda bannaffe tetweyagaliza kubanga aliwo ebigendererwa eby'enjawulo eby'effugabbi ebigenda mu maaso ebigenderwamu olw'okutta abantu abamu balabe nga abantu bafa, naye ate Katonda waali buli kimu ajja kukirongoosa. Buli kimu kyonna ekikolebwa Katonda akiraga n'akibikula, ajja kubanga akirongoosa ye atuukiriza emirimu gye mu ggwanga Uganda. Mbazaamu amaanyi mubeere bagumu buli muntu yenna, era abamu mulimu bimutamanya mu COVID nga bagemu. Kantutuka tugenda ku njiri endala nga bagema waliwo ebintu bimutamanya byali bigenda mu maaso naye ffe waliwo bye tumanya. Olaba abakulu beeteekawo mbu babakuba empiso, oluusi babakuba mazzi na mpewo, bebaleke babakuba obutwa kubanga nabo babimanyi nti abazungu bakyamu n'eddagala bakola kyamu. Mukama nkwebaza, ate tugenda mu njiri yaffe. Kati ntuuse ku nsonga yaffe y'effugabbi kubanga lyetwagala okusabira okulaba nga livaawo. Teri kirema Katonda bwe tukkiriza bassebo ne bannyabo. Manye nti abantu abamuwaddemu essuubi n'amaanyi naye temuggwamu ssuubi n'amaanyi, wabula ekizibu kiri kimu, nti temwagala kwenyigira mu kukola mulimu. Naye senga muneenyigira mujja kulaba ate ebintu bwe byanguwa. Kikyo ekizibu kyammwe abantu abasinga. Naye bwe tuneenyigira mirimu gino, Katonda ekigambo kye kirina obulamu ate kirina amaanyi. Teri kigambo kye kisinga bulamu n'amaanyi. Ekigambo kya Katonda ye Mukama waffe Yesu Kristo. Kasooke nkibannyonnyole, nkomewo ku njiri gye ŋŋendako. Abamu temumanyi kigambo kya Katonda kitegeeza ki. Naye ye Mukama waffe yennyini mu Kubikkulwa 19 egamba bw'eti olw'e11, n'andaga eggulu nga libikkuse, laba n'embalasi enjeru n'oyo agituddeko ayitibwa mwesigo w'amazima ne mu butuukirivu asala emisango alwana. Ono atula ku mbalaasi ye Kristo, era y'asala emisango ate y'alwana mu butuukirivu. Mu maaso ge gwe muliro ogwaka ne ku mutwe gwe engule nnyingi, ng'alina erinnya eriwandiikiddwa omuntu yenna ly'atamanyi wabula yekka. Omuntu ono nga bamwogerako erinnya lye nga terimanyiddwa wabula yekka. Olw'e13 ng'ayambadde ekyambalo ekyamansibwako omusaayi n'erinnya lye liyitibwa kigambo kya Katonda. Amakulu nti ekigambo kya Katonda oba ye Kristo, oba ekigambo kya Katonda okuva Yesu bwe yamala n'atufiirira mu nsi muno, bwe yamala okutufiirira, ekigambo kya Katonda kyajjuzibwa kye bayita amafuta oba amaanyi. Amakulu nti ekigambo kya Katonda bwe kivaayo mu budde bwakyo, mu nteekateeka zaakyo, ne mu nkola zaakyo ne mu kubikkulwa kwakyo, kiba kigenda kutandika okulwana n'okusala emisango n'okutuukiriza ekyo kye kitumiddwa, kubanga kyo kyatumwa ku nsi okuwonya, okuzikiriza emirimu gy'omulabe Setaani, n'okulwana n'abalabe, oluusi nabo n'okubawalanako eggwanga. Kati kigambo kya Katonda buli lwe tukituma, buli tukisabiramu nga Katonda kyagamba nga kyategeeza mu budde obwo nga enteekateeka yaakyo, kyo kijja kuba kigenda kukola ekyo. Bwe ne bw'okisaba nga tomanyi Katonda, tolokoka nkanonga nti Mukama nnyamba. Katonda akuyamba kubanga aliwo kuyamba, okuggyako nga na byakuvunaana ng'akwetaaga okwenenya. Kyemalaga nti ekigambo kino ekitumiddwa gye tuli, twongere okuyiga engeri gye kikolamu okulaba nga kitutaasa nga bannayuganda n'eggwanga Uganda kuba ligenda kuweereza. Katonda tayinza kwerimba bw'aba yayogera nti eggwanga lino ngenda dikozesa, era agenda dikozesa eyo puroguramu agirina. Olw'okuba agirina, tewali kijja kulema wabula buli kimu kijja kutuukirira. Kati ntandiseeko nkyali ku ddagala lulina bayigiriza ku nsigo terongoosa omukisa Abayisirayiri baasiibanga nga tebasaba. Katonda n'abagamba nga boonoonye mu Isaaya 5:8 okuva ku lw'omukaaga nti senga mugaba nandibaviiriddeyo mangu n'ebisiba ebyo eby'ekyejo n'ebikoligo n'ennyangu y'okubisumulula. Ng'amakulu nti ensigo yeerongoosa omukisa, eyo njiddamu ggwe ataali nange, tandika okubaako ensigo z'osiga wadde osiga mu kyama, naye buga nti Mukama nsiga ensigo zino, twagala kulaba nga tulongoosa effugabbi mu bulamu bwaffe bannayuganda. Ne mbaga nti no teritandikidde ku pulezidenti aliwo oba ku mulembe guno, ne mbagamba lyava dda effugabbi. Kanenga nti kyo kikolimo ekibeera mu ntebe omuntu kyasanga n'akyambala bwambazi ne kitandika omukozesa, ate naye olw'ebigendererwa bye n'ayongereza okwo. Neŋŋamba nti ekikolimo kino tulina kulwanira wamu ffenna, kuva mu bwakabaka bwaffe bwonna obwaliwo, waliwo ekikolimo ky'effugabbi eky'okutta abantu, eky'okuwa abantu obutwa, okubatulugunya, okuyiwa emisaayi gyabwe, okubba, obwenzi, obutamiivu, ebyo byonna effugabbi biri mu kikolimo ekyawandiikibwa mu Isaaya 19:4 olugamba nti ngenda bbawa bakabaka abakanga. Tuli mu mulembe gw'abakabaka abakanga, naye ng'ekikolimo kyatandika dda, tekitandikidde wano. Kati bwe tunaamanya nti kyatandika dda, tetujja kuddaawo tugambe bugambi tutunuulire ono nti oba ono yaliwo kubanga pulezidenti yaliwo olw'embeera zino na zino tumutunuulire bubi.
tulina kusooka kwenenya ffenna tutegeere ekyokukola, tuggyewo ekikolimo kino tusobole okutegeera, kubanga ge maanyi kati agafuga eggwanga bassebo ne bannyabo okusinza ku Isaaya bw'egamba. Ngenze mu kitabo ky'Emirembe luli nayo manya nenziraako nenjogera ku kitonde nti kijjawo obusungu, nteekateeka ne manya mujja kusooka kukola ku nsigo kubanga ebintu ebirala temubitegeera, kyo kijjawo obusungu. Kati ate ngenda ku kirala ekijjawo obusungu, ensonga ey'okusatu gye nzizaako. Ndi mu kitabo ky'Emirembe essuula 29 nti kyera kiri mu mutima gwange okulagaana endagaano ne Mukama Katonda wa Isirayiri, ekiruyi ekikambwe kikyuke kituveeko. Baana bange temutenguwanga nno kubanga Mukama abalonze okuyimirira mu maaso ge okumuweerezanga, era mubeerenga abaweereza be, mwetuwaze mwoteze bano baali bootereza obubaani mu budde obwo. Tulabira ku bakabaka baffe aba Isirayiri ekyokulabirako ekifaananyi ekirungi, nabo bennyini baayonoonanga ne babeerangako ekiruyi ekikambwe. Ne bwe baabeerangako ekiruyi kya Katonda ekikambwe, baasalanga amagezi ag'okwenenya, baakyukanga ne beenenya. Ne mu kwenenya kwabwe kabaka ono agamba nti kiri mu mutima gwange okulagaana endagaano ne Katonda atuggyeko ekiruyi, ekitegeeza baalina endagaano ze baali nazo eza Setaani ezaali zibagaana okutereera. N'akitegeera nti tulina endagaano ze twatelagaana ne Setaani, tulina okuzimenyawo ate tuddeyo tulagaane ne Katonda atuggyeko ekiruyi ekikambwe. Ti abantu bonna bayingira mu ndagaano za Setaani, Katonda abateekako obusungu, Katonda abateekako ekiruyi ekikambwe. Ne bagamba nti obufuzi bwaffe bwonna wadde Katonda yatulonda okuviira ne mu bakabaka baffe ne bwakabaka bwonna obwasooka naddala obutaano wano wa Buganda, Tooro, Ankole, Bunyoro ne Busoga n'obulala kwe bujjidde, bwonna bwalinanga effuga lya lebbi, bwalinanga emisingi gy'endagaano gya Setaani. Egyo tetuyinza gyegaana, tuba tulimba bulimbi. N'okutuusa mu mulembe guno n'obwakabaka obwo bwennyini bukyalira endagaano za Setaani, kubanga tebavangayo kuga nti bannange twagala kwenenya bakabaka ng'otandikidde ku wa Buganda mbasaamu ekitiibwa. Teri yavuddeyo kabaka yenna mu bwakabaka obwo n'obulala bweyongeddeko n'abagamba bannange tukoze tutya, tuggyewo endagaano za Setaani twenenye. Bano bakabaka baali ba Isirayiri, kubanga gwe musaayi gwe tuvaamu. Nabo baakyamanga ne bakyama ne bagenda mu ndagaano za Setaani. Kati ate baatukanga ekiseera ne bakyuka. Bwe baakyukanga baamanyanga eby'okukola. Niŋŋamba ekimu ekyokukola kwe kusiga ensigo okulongoosa omukisa. Awo n'oba otandise kye bayita okwenenya. Olugendo lw'ekwenenya abantu bamanyite okwogera obwagezi ti munnange nsonyiwa ne bikomaawo. Nedda, si bwe kiri. Isaaya 1:18 ega nti mujje tuteese ffembi, ebibi byammwe ne binaaba bimyufu bitya ng'omusaayi, nja bitukuza ng'omuzira obanga byabyana baana b'endiga. Tinaye munaagema munaalibwa n'ekitala ne munaagonda muna y'ebirungi eby'ensi. Amakulu kye bayita okuteesa, Katonda yali ayogera ku baana ba Isirayiri nga boonoonyi. Bw'agamba ebibi ebiringa omusaayi kizza nti balimu n'okuyiwa omusaayi bibi ebitwakaavu, waliwo n'okuyiwa emisaayi ebibi ebingi. Naye okuteesa katukuyigire ku bantu ba bulijjo. Bwe mba nnina kye nasobya omuntu wa bulijjo kangeze nti nagenda ne nzimba ennyumba yange oba ekikomera kyange ne kiyingira ewuwe. Bwampita okuteesa tutuula wansi ku ntebe, wabaawo ebikolebwa. Aŋŋamba nti oba oyagala kusonyiwa menya ekikomera kyo. Eyo beera nsonga emu era nkikkiriza. Ekyokubiri oba oyagala kusonyiwa bw'omala okimenya bulooka zonna zijjeewo, ekyo nakyo nkikkiriza. Ekyokusatu omala okukimenyawo omusingi ddamu oguziikewo, nakyo nkikkiriza. Bw'aba yasimbawo omuddo gw'oba lukomera aŋŋamba luzzeewo, nakyo nkikkiriza. Ebintu bino ebina byonna mbikkiriza. N'ebitwala mutango, kusasula abantu okumenya, kusasula abantu okusombawo ettaka ne buba gw'olyesombera, kusasula abantu balongooseewo, kusasula abantu bazzeewo olukomera luba lwali lwa miti, oba kuzzaawo miti gye, oba kusasula abantu kulaba nga bazzaawo omuddo gwe, oba okoze ebintu nga bina kwe kuteesa. Kati abantu bonna abalokole olw'okuba tebamanyi Bayibuli bulungi babeera bukiseera kino, Mukama tusonyiwe ebibi abajjajjaffe, Mukama tusonyiwe bwakabaka bwakola bino, bapulezidenti bakoze bino. Esaalayo oba otandiseeko katundu butundu, kiri kitundu ku kwenenya. N'ekyo tekijjaawo biringa oli bw'omugaa nti munnange nsonyiwa nayingira ewuwo, naye akuwa eby'okukola musobole okukkaanya era obigondera, kubanga weebiri. Omuntu yenenya obwenenya Katonda n'amusonyiwa yoono, temunnange nzize nsonyiwa. Nabba ssente zo oba nabba ekintu kyo, naye munnange sikyalinawo kantu. Oyo omusonyirawo kuba takyalinawo kantu. Naye omuntu amanyi nti nabba emmotoka yo ate njirina, siyinza kujja kwenenyeza
nesikomyewo mmotoka yo era nga nti emmotoka yange gikomyewo wabaawo ebyayonooneka nga byetaaga okutereeza byonna ngamba nti ddamu obitereeze kubanga emmotoka yange gwe wagibba n'ogitomeza kati kwe kwenenya okutuufu oba tulina abalokole mu makanisa nga babeeramu nga bawoggana buli kiseera tuvula abantu batuga nti abalokole bawoggana nnyo ne tutama n'abantu mukama tusonyiwe sonyiwa bwakabaka sonyiwa pulezidenti sonyiwa bino na bino nedda tulina kubategeeza nga tuneenenya ne kabaka ng'awuliwo ekitiibwa owa Buganda owa Toolo owa Bunyolo ne Busoga n'abalala bakabaka bonna abeeyongeddeko ne pulezidenti ow'ekitiibwa n'ab'ebitiibwa mwenna nga muwulira ekigambo kwenenya wabaawo ebyokyusa kukyusa bigendererwa bikolwa na birowoozo biwakola oba weebiri obisimbyewo n'obimenya kaakati naffe nga tuneenenya wabaawo ebikolebwa ebisooka okujjawo n'ogamba nga kabaka baba pulezidenti tinyange njagala kusalawo nkole endagaano ne Katonda oba obweyamo ti Mukama bw'otutaasaako ekikolimo kino nange nendaba nga Mukama olina ky'okoze ekyenjawulo nja kukkiriza ndabe nga bino byonna bifaawo awo Katonda awulira mangu nga kabaka omu avuddeyo bakabaka yenna naye yayatula awulira endagaano eno oba obweyamo buno ti Mukama bw'otuyamba mu bantu bano enteekateeka gye bateekateeka nange neetegesa okugjawo buli kibi kyonna ekyakolebwa oba n'asalawo okukkiriza mu budde buno bwennyini tinjagala kulya bimugamba nkola ki eyinza okuleeta emirembe kye bayita endagaano ekolebwa wantu naye baako omutango gwayo nga bwe nkuyigiriza wali tibawabaawo kyokola ti omuntu ono gw'ogenderedde n'omenya ennyumba yange kyahanja kunsonyiwa gizzeewo ogizimbe ogizzaawo n'ogizimba nga bw'agyetaaga kubanga oba weenenya naye tugamba nti nsonyiwa kuba maze ogitomera kati gwe n'ogendera awo bw'asobola okusonyiwa yo yabadde avuga emmotoka oba n'agitomera nga tagenderedde ate driver talina na kasente ayinza omusonyiwa naye bw'oba olina ssente akugamba nti zaawo ennyumba yange ogizimbe kati kibayita okwenenya bassebo ne bannyabo ngenda mu kitabo ekirala kya 15 eky'omirembe ekyokubiri omwoyo gwa Katonda ne gujja ku Azaliya mutabani Odedi n'afuluma okusisinkana Asa n'amugamba nti mpulidde mmwe Asa ne Yuda yenna Benjamin Mukama ali nammwe munaamunoonyanga munaamulabanga bwe munaamuvangako n'abavangako mmwe ebiro bingi Isirayiri nga talina Katonda ow'amazima era nga talina kabona ayigiriza amateeka naye bwe baakyukira Mukama wa Katonda wa Isirayiri nga balabye ennaku ne bamunoonya ne balyoka bamulaba ekitabo kino kiyigiriza na bano baakyama era mulembe guno ate gwali kabaka mulala nabo nga batambulira mu kukyama kwonna ne nnabbi n'avaayo n'ababuulira nti munoonye Katonda nga nange bwe mbabuulira tuddeyo tunoonye Katonda tuve mu byobusamize tuve kwesiga ebyobusamize bwoza kwesiga bajjajja mwesiga ebyewongo ebyo tubiviireko ddala temera gye bijja kutuyamba kanzire ku Baganda kuba wano watandikira obwakabaka obw'obufuzi bwonna mugamba nti mulusaba ebyammwe nze kanjogera amazima manyitega amazima gakaawa ekituufu amataka bagaagala n'ebirala ne mulina ebirala bye musaba eby'ebyewongo bye mwakwasa pulezidenti abaddiza amafumu gammwe abaddize bino ebyo bya sitaani tebyetaaga kubaddiza byetaaga kusuula bassebo ne bannyabo ate naye pulezidenti ebintu bye watwala byewongo kuba bw'osoma ku musajja mu lubereberye nja kudda wano nga nkomawo bw'osoma ku musajja ku lubereberye gwe bayita Yakobo mu kyalo yagenda nabba bateraafi ba kitaawe n'agenda nabo baamutta n'atambula nabo nga abbye bateraafi abbye bya setaani abbye ebyembeyembe abba ebintu by'emizimuzimu n'abitwala naye pulezidenti ebintu bye byatwala bye baakuwa kati kyekiseera eky'okubisuula si kubibaddiza ate nayo si kubikozesa kubanga Katonda tabyagala byewongo bintu bya setaani Katonda tayagala kukozesa bintu bya setaani budde buno bwakwenenya na kukyuka nzizeeyo mu kitabo kino ti bano baali tebalina kabona ayigiza amateeka ne Katonda ow'amazima kyamakulu tubadde mu mulembe nga Katonda waali ne wali Katonda yaliwo naye nga tevuddeeyo muntu ayigiriza amazima n'amateeka oba kutegeera Katonda tubadde ogwo omulembe tuli mu gwatwala byamagero weekyeno ne kuwoggana bwogganyi tetuganye tusaba naye Katonda ayagalawo Katonda ow'amazima annyonnyola abantu amazima banaakola batya okuwona ekiruyi banaakola batya okuwona embeera kati Katonda ow'amazima avuddeyo ne bakabona tuvuddeyo abayigiriza amazima teeza nti wabaddewo bakabona abayigiriza obulimba ne Katonda ng'atusaasira busazi kubanga ye abeerawo n'asaasira abantu balye naye nga tebamanyi kyakukola buli kiseera tuli mu kuwoggana abantu batukyawa balokole bawoggana nnyo kuba tetulina mulamwa gwe tulaga abantu senga tukola bwetu ne bwe tusobola okuwona wabula tubagamba wiiki eno tujja kgenda egindi ojja kufuna amafuta gano ojja kutuuka ku bino ensi n'ebeera mu kulimbibwalimbibwa kubanga tewabadde mazima era ekyo abasumba balina okukyenenya n'okukivaamu bonna bakkirize nti amazima tegabaddeewo agatulaga gye tulaga bassebo ne bannyabo kati ndi ku mazima gano
bano baagazuula nga balabye ennaku. Ngenda kukomawo nyinyonnyole awantu wano bassebo ne bannyabo temuvaawo.